okuyisa etteeka n'okukekkereza teri kijja kgenda mu maaso bulungi nga gavumenti yeekubye mu mutima okulaba nti ezzaawo obwenkanya n'okuimpruvinga obukulembeze. Obukulembeze bwetwogerera buli bwa famire emu yetubonyaabonya. Baministers nabo balinganga abasabirizi eri abantu. But balindi obudde bonna balindirira kiva wa President Museveni. Honorable Ken, njaga tubere fair. Famire emu eri wa President Museveni, vice wa famire. Famire. Speaker wa Parliament ava wuli busoga. I mean, Chief Justice ava mambuka. President. IGP ava mambuka. Abalala bonna bogamba. Why? Bogamba nti balina obuvunaanyizibwa. Balinga bifaananyi. Bako paye wano yali MP weyavao yatulekera muwala we so ngote nkole yote ina buzi mbadde nga ina ntaina kyayogera tayogedde bangu ako chief yivu eba kwate mikono tegera magulu reforms zange zo benali nkoze ko declaration na wagamba uyo atitumwetaga mu parliament nemba singira mu supreme court what are you talking no it a dangerous substitute point yange yimbadde ngeza kugamba benali tumwana abantu bebamuleta so sinzi Uruksima bie nari nkoze mparamenti. President uwe likakuta Museve. Now that Constitutional Court ya Uganda ya sazeo. Section ya Public Order Act. Yevade sinziru wa mwaba police. Okutulugunya abantu. Urukubaba kubie nkungano. Urukubaba ikarakasiza. Ya sazidu wa mu. Constitution ya Uganda Article 92. Egana parliament okusawe teke lifana nangeli. Libaganye. Era n'olwekyo nsaba. Aba polisi bwena wakili mujemere mukama wamu nga mugoberere ekyasaliddwawo Constitutional Court. Enkungaana zonna zikkirizibwa kasi otegeezaako polisi. Era Conservative Party very soon egenda kuyita olukiiko na tete gagadde tubaiko kye tugamba ku nfuga ya Fed. Oyagala ku inciting forces ngoja oli ku TV ya Kabaka. I am not. Ndi bajemere mukama wamu. Ate baba bajemere mukama wamu. Constitution yebawa maani. Article 29. Wanu diegamba, buwa kwenye ichi kunyiga, kasatu kasu kama inja. Wade, oli wade mekuba kuchiugamba, publicly. Norechu madirizanga ngamba, nti tulo uoza, Mr. President, sir. Nti ebi sera bie tulimu, engeri jebigendo kuberebi miufu. Sera kitu usi, otuomu kisange guanga, olokubati tufunanga transition, kasi oko jambo inza. Wabereo National Conference, bana Uganda bakubaganye kubiro uozo. Kukiki ekidirira maso otherwise kijja kuba kibi nnyo bana Uganda nabo okuddukira mu lwero too because they want to liberate themselves from the shackles of dictatorship to hell with that. That is Honorable John Ken Lukyamuzi. Thank you so much. Moderator, thanks for the sure and nice moderation and the cordial discussion. What measures will curb the vice in schools when some first worlds are funded by the Western world? Mayumba Kefas, yali kubisiyaga Robert Msitwa. Awabula Lubaga South ya Gwamu Chinya. Teri mubaka kuva Lukyamuzi weya vao. Teba anga na mubaka kuvanga Lukyamuzi weya vao. Musuito yebu agamba. Ntilubaga South teina MP. Zemba agamba. Tuwoba toyomji. Otero kuda. Ufuse wana lebo chiwana kwa difere suvi. Alangi lide. Alangi lide. Alangi lide. Tujia kwe sangayo. Ania ni musawusi. Kali kamsoi agewa wale kuwele zanda vila. Ali kasiri nganda mulia nyama sebo. Na gamba kwe tulieni chaba da azatu bota bulio kusaluni.